Muli mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LF256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero njagadde mbalaga eddagala lino liyitibwa akawukiwuki oba akawukiwuki. Akawukiwuki kano oba akawukiwuki ke kawukiwuki akatalina magwa ke kano. Njagadde mbeere nga nkabalaga nga bw'okalaba ko singa oba okeetegereza kaba n'otukoola nga tuwanvumuko. Kano ke bayita akawukiwuki akatalina magwa oba tukayita akasekera. Akasekera akatalina magwa ke kano nga bwe mukalaba. Akawukiwuki kano ddagala nnyo nno, ddagala lya mikisa, ddungi nnyo okubeera ng'olinaabako. Osobola oddinaaba lyokka oba osobola oddigatta mu ddagala eddala ery'emikisa. Era bw'oba onaaba okwogerako osobola okugamba nti kano kasekera. Njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. Njagala omwami wange abeere nga nsekera. Njagala mukyala wange abeere nga nsekera. Njagala bakasitoma bange babeere nga bansekera. Njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera. Keeko kayitibwa akawukiwuki. Ekirala kalungi nnyo era nako mu kujjanjaba amannyo. Ng'amannyo gabadde gakuluma, kalungi nnyo kaba kajja kujjanjaba. Ne bwe gaba tegannaba kuluma osobola okufuna akati kaako n'obeera ng'okasennyesa amannyo tegajja kulumbibwa buwuka bugasumbuwa. Kalungi nnyo wamu era n'ekifuba osobola okukafumba n'obeera ng'okawa ku mwana ng'alumbiddwa ekifuba. Ogattamu n'eddagala eddala ery'ekifuba kajja kuba kakuyambako. Kayitibwa akawukiwuki oba akasekera akatalina magwa ke kano. Ne kati kano tekalina magwa ke bayita akawukiwuki akatalina magwa oba akasekera akatalina magwa ke kano. Njagadde mbeere nga nako nkabalaga. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LF256 mugende mu maaso n'ogyegattako.